أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد. بنا يكون بسني فنيو ماما وفي مكاد وفي لازم سني Mungu akudizeo umirejeyo ebigambo sitewali bigambo byonna okujjako ambise kubayitira omugenyi omukulu Sebo Sheikh Ibrahim Ntanda Super Deputy Supreme Mufti sawe ne Supreme Mufti yennyini omutuufu jangu obeeko kyogamba abantu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanyu lya nsusso okulaba nga tuli ku mukolo guno okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala eyatembeeta bakadde baffe n'abatwala mu lugendo olutukuvu ate n'abakomyawo mirembe. Mu mbeera eyo tugamba nti alhamdulillahi rabbil alamin. Tumwebaza Allah eyabasobozesezza okutambula ne mugenda olugendo olwo ate n'abasobozesa okukola emikolo gyonna nga bwe mwagikoze. Tusaba akkirize okulaajana kwammwe, amaanyi gammwe, ebiseera byammwe bye mwataddeyo abibateere ku minzaani z'emirimu gyammwe emirungi yammwe kiyama. Muli bato kati nga Sheikh Akram bwe yagambye. Twebaza bonna abakoze enteekateeka ennungi bweti ne tubeera wano nga tuzze okusanyukirako n'okujagulizaako Hajjati Rehma n'abo be yatambula nabo mu lugendo. Ebyafaayo babyogedde. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akwongere ebaraka. N'emmotoka bwe baba bazivuga ate nkakasa ovuga mmotoka. Tandika bugiye esooka n'eyokubiri n'eyokusatu n'eyokuna n'eyokutaano. Kakati mwabagenda okusabirwa mujja kugenda edda musooke muleke malo nde bonna kakati Hajjati oli wazimazeeyo namba 1 shahada wagifuna era n'oginyweza. Tusaba Allah agikunywereze mpaka lwali kujjamu obwoyo. Shahada agiye ey'okubiri era ogibaddeko kati ogifunyemu buli swala gy'obadde osalira ku Kaaba obadde ofunamu emitwalo 10 buli swala gy'obadde osalira ku Kaaba. Tusaba Allah azikunywereze era tozigayalira toyitibwako eswala yonna ng'ogamba nti kasana nafunye giri emitwalo 10. Saba Allah akunyweze bunyweze. Giye ey'okusatu zaka eyo y'obadde ogitoola. Oba obadde tonagitoola kusaba ogitoole zaka obeere nga tekuyitako buli mwaka obeere ng'otoola zaka. Ey'okuna kusiiba. Obadde osiiba Ramadaan ennyingi z'okoze eki z'osiibye naye empagi luwangula zonna eno empagi ey'okutaano gy'okoze empagi eya hijja. Tusaba Allah akkirize hijjayo. Tusaba Allah akunywereze n'ebyonna bye wafunye mu lugendo olwo. Ebintu bisatu omuntu ng'abitunuddeko obutunuzi ne baba talina kyayogedde afunamu empeera. Ekimu ky'otunulamu n'ofuna empeera nga toyogedde ekigambo kyonna kwe kutunula mu kyenyi ky'abazadde bo ng'oli musanyufu n'obatunuulira ng'oli musanyufu. Allah akuwa empeera. Ekyokubiri ky'otunulako n'ofuna empeera wadde toyogedde ekigambo kyonna Qur'an al-Karim kakasa nti ogitunulako. Bw'obadde tonaba kugitunulako gitunuleko togigayaalirira. Ekyokusatu kyofunamu empeera ng'otunuulira ekitunuulidde yeyo ennyumba gy'obaddeko ekitiibwa nnyumba kaabo. Just kugitunulako obutunuzi bwoti Allah akuwa empeera. Naye kakasa nti wagitunuulidde n'edduwa n'ozisaba na byonna by'oyagala n'okola ki n'obyogera. Saba Allah akkirize ekulaajana ku kuwalaajana. Njagala okukubira abatuulize abali wano omulanga abatannagenda Makka. Allah abawa obusobozi obugendako obugendako e Makka.
kubanga hajjati okakasizza ddala nti ne bw'oba tosadde ggwe ng'omu tolina kyokosa kwani, tolina kyokosa ku Allah. Okulaba nga nasiisi w'omuntu oyo yenna aduumirwa omuntu ogwo, wano oyinza okwogera kati abali wano buli omu n'atunula wali, naye nasiisi w'omuntu oyo yenna ng'aduumirwa omuntu omu agati Allahu Akbar, mwenna mubeera ku ekyo. Oba yavudde America, oba yavudde Indonesia, oba yavudde Malaysia, oba mu China, oba mu Korea, oba mu Kyoli, oba ani, nekasaga nti Allahu Akbar, toyinza kulaba yakola kintu kirala. Nabirabye wano juzi omutimbagano wano bagenze okusaala balabisa musafiri agambye Allahu Akbar, oli yakiyingiddemu esala nga atagitege n'atuula alabe ekigenda mu maaso. Yaliwa amafusa yagibaddemu naye yamukalulidde ng'amala kutuulera, naye enkuyanya n'enkuyanya gyewalabye nga muli ku Kaaba oli agamba Allahu, teri akola kintu, movement ebeera eki ekyo kyokka kikumala. Ennimi ez'enjawulo zonna okuva mu mawanga gonna kintu kya muwendo nnyo. Nsaba Allah akunywereze ekijjayo, nsaba Allah ayongere emikisa mu bulamu bwo, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ayongere essanyu mu maka go, mu famire muva nywevu. Bw'ogenda kwogera mu famire mu Uganda wano, famire ezoogerwako, famire yammwe tebuusibwa amaaso. Famire Musaale, Ssekimwanyi, nze ndi Munnabukoto Saabi, Sheikh Muhammad Ssekimwanyi Allah yarhamuhu yabadde mukama wange mabegaawo nga Allah tannamutwala, era nga nze mbadde director wa Religious Affairs mu Bukoto Nateete, naye gye banzigye ate nengenda Ekibuli. Kati famire ezo z'amaanyi, nsaba okuuma ekitiibwa kya famire ezo. Allah akunywereze ku kigambo kya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Banabbanka of Uganda banayi nange ndi munnabbanka, ndi wa Bank of Uganda gye nasambira omupiira mu bulamu bwange bwonna. Nali musambi wa mupiira, abantu tebamanyi tebasobola kikkiza, naye nga nagijja mu third division, negireta mu second division, negireta mu first division, negiyingiza super. Owekitiibwa Haji Walusimbi, Juma Walusimbi ye yali kooki wange omubereberye nga anyingidde mu Kampala n'abalala be bagendera okwo. Banabbanka mbatumidde nnyo. Abaana mulina omukisa ti abazadde ababazaala bantu balamu ate bategeerekeka. Mukuume ekitiibwa ky'abazadde bammwe, mukuume empisa z'abakadde bammwe, nammwe mujja kutegeerekeka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Obudde nga bwe butambudde, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala eyabaleese mwenna mu mirembe, yomba mutuusiza okuddayo abazeeyo mu mirembe. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ffenna tuwe ku ssanyu ly'okugenda okulaba ku nnyumba eyo ey'ekitiibwa. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abaavaayo abazeeyo. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abaakavaayo Allah abakuume abanyweze mubeere ekyokulabirako eri abantu abalala. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwonye embeera embi. Mwongere otusabira embeera gye tulimu ya bunkenke. Nze ntya okuyita mu kibuga, juzi nali nva ndi Nakasero, akavubuka ne kajja nga kangoberera, nawangaala nako ebbanga nene mu Nakasero, nawangaalirawo nnyo. Ekangamba muzeeyi gwe toddayo kutambula ng'oli wekka, teeka empitirivu, era babadde bakwegezaamu aloze bagambe muzeeyi temukukwatako. Kati teeka eziri mu nsi muno hajjati mutusabire. Obunkenke bufuuse obunkenke, abalina security n'abatalina security bonna bali mu bunkenke. Nze naliko emulago wali ne bayimiriza emmotoka essaawa nnamba, abaveeri
nimbuuza kiki kyati omukulu ayitawo agenda kuyitawo naye yeeraliikirira ali ku bunkeenge abantu gwe balonda naye alinaki ali ku bunkeenge kakati obunkeenge obubwenne bwe tulina mwabaaka b'e Makka mutusabire Allah subhanahu wataala atuggyewo embeera efaana bweti we mutabadde amayumba bagamenya olubigi lonna kati lutu ate batugambye bagenda kumenya endala 7 eziri mu process ezigenda okumenyebwa ate abalala go babawattaka babawa byapa mugende mukulusenyi begaba mulimu abaana n'ebyana yensi gye tuwangaaliramu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basebo ne bannyabo